bobanga bakusasula ovume kyagulanyi sente za Museveni zizzeeyo kubanga tojja kusobola bobanga toyagala kyagulanyi ogenda mwagala lwampaka. Oluvanyuma olw'okunominatinga Bobi Wine mu kategori ey'obuvunaanyizibwa bweti muzino awadi ezimanyiddwa nga Honorary Awards ate kyaddaaki bo aba NRM abasinga nabo batandise okutegeera nti omuntu gwe tulwanyisa amazima ddala yandibanga aliko ekyenjawulo. Tuyinza kubanga ate moto essaawa zino Bobi Wine owaffe aligning up kotade ne papa papa ndozo mulaba bantu babuvunanyizibwa bwerere walaba omukyalo oyo Hillary Clinton walaba Ban Ki-moon nga bano bonna bali ku line eya Bobi Wine nga naye kwali onyiza okwebuuza nti ebyaddala tuyina zaabu naye oluusi tetumanyi ngeri gyamukwatamu oyagala toyagala kyovalaba babuloga benare mwasinga nabo bavuddeyo ne bakkiriza ne bagamba akasajja kituufu tukawalampye tukoze buli kimu naye amazima matuufu tetuyina lugendo naye tuyina mwesonyiwa bwesonyiyi. Kankulekere ate omukulu omutima 5-star general ate uwewulirireko naye ebigambo byayogera oluvanyuma lw'okulabula banna Uganda oba oyagala Bobi Wine oba tomwagala ojja kumwagala lwampaka. Bobanga bakusasula ovume kyagulanyi sente za Museveni zizzeeyo kubanga tojja kusobola bobanga toyagala kyagulanyi ogenda mwagala lwampaka. Mbadde netegereza awards zino mwe banominatinze Mr. President actually bamuwadde na award bonna bulaba bantu baba wadde award naye netegereza abantu bali nabo amagezi ne ganne siba like what the fuck kategori yemweri mu papa papa wait a minute kategori yemweri mu mukyalo state why United States as in chichi abana banupu chinonzeze kasoso chiraba right now amauliyo gonaga nibade gatimbie chagulanyi everywhere neyo kuja kuba na Uganda tima ne fitina jemulina no butayagaliza chagulanyi ntebe yaba president binotemu abirabye mwina no buddo bogera ku pressure nga president alimu aline papa mu awards ezimu Mr. President, His Excellency, Robert Chagrin Sentama. What are you saying? Chibando Mutuf, the original Chibanda. Abantu bokka bali nabo mu award. Si Chagulanyi muvuddeko, si chalina kye nkugamba yo, ye gwe President, Museveni avako di. Museveni, va mu ntebe y'omwana. Va mu ntebe y'omwana. Abana ba popoa. Mukimanyi bulungi twazanya filimu. Filimu egenda okuja ko Museveni. Filimu ya fedaba jetu se. Musirisi. Ile kuzino bana banupo muli beba. Mkondoza nkome. Wo musitulwago. He.